kabale mugonzi. Mulongo Babirye Sarah gemanya. Mwana kunjagala. Nange mbagala nnyo. Oli ku Star TV program Kkooti YAMAKA Mulongo Babirye Sarah gemanya gange. Nkubuuzizaako mukwano gwange yonna gy'osinzidde okulaba Star TV olunaku olwaleero. Alina obuzibu obuteebereka nkusaasidde nnyo mukwano alwazizza kibi nnyo ddala. Mikwano gyange abafiiriddwa kitalo nnyo kitalo mikwano. Buli Lwakutaano ssaawa 4:30 ku Star TV kwokka ate neddibwamu buli Lwa Sunday ku ssaawa 6 paka ssaawa 7. Program Kkooti YAMAKA Star TV ekutuusibwako mikwano gyaffe aba Ira Petroleum Jelly kizigo erima amataata jjajja ssenga kya petroleum kya buli muntu yenna ekutuusibwako Shanita Beauty World Makeup Nviiri Lususu byonna ate nekutuusibwako n'emikwano gyaffe aba Ben Phones and Accessory Center ku mulyango oguyingira mu Owino. Olwaleero tuli Wakiso katono nnyo katumale okuwummulamu ate nkomewo nkulage ebiri e Wakiso. Oli ku Star TV program Kkooti YAMAKA Mulongo Babirye Sarah gemanya gange. Nsanyusa nnyo okuddamu okubawulizaako n'okuba nti tukyali ffenna olunaku olwaleero. Mbagala nnyo mikwano gyange abalina embaga mbagaliza embaga ennungi. Banaye tusooke tuli okukina ate. Be bakakuba embaga wano muwanike emikono. Mmwe abalemeddwa okuba embaga muwanike emikono. Mufumba ki? Okyali ku Star TV mukwano gwange. Mmwe mwenna era tannabakuba mbaga bwe tusemba layini kye tusookerako. Nembabuzaako mukwano abafunye ebirungi tukyebalize Katonda bwe bitatambulidde kalekaleko weebaza olw'ekyo mukwano kubanga ate waliwo munnanga atalina kyafunyeeko. Kyonna ky'ofunye kyebalize Katonda ate asobole okukuwa ekirala. Mukwano gwange alwazizza ng'olabye. Okujjanjaba nkumanyi okuva mu malwaliro gonna amazungu ag'ekinnansi agatayogerekeka. Banaye olwazanga omuntu ng'ali Mulago oba ali Lubaga oba ali Mmengo banno ne bajja ne bakulambula. Naye waliwo okulwaza omulwadde nga ne gy'ali tosobola kugambayo banno nti mujjanjabira Luweero. Naye byonna Katonda yasinga okumanya bwonna bujjanjabi tusaba kimu kuwona inshallah. Abalina obuzibu obuteebereka mbasaasidde nnyo mikwano gyange abafiiriddwa kitalo nnyo kitalo ddala. Program Kkooti YAMAKA etuusibwako mikwano gyaffe aba Ira Petroleum Jelly bizigo bisangibwa mu maduuka wonna. Etuusibwako mikwano gyaffe aba Shanita Beauty World ku lw'ekizigo kya skin ate n'ebirala. N'emikwano gyaffe aba Ben Phones and Accessory Center ku mulyango oguyingira mu Owino. Tukyali Choice Gardens Wakiso nkatono nnyo katumale okufunayo ku lwendo lw'amazzi n'oluvannyuma tukomewo ne programu yaffe Kkooti YAMAKA. Kyali ku Star TV program Kkooti YAMAKA mama ono tugenda kumulaba edda saba omuntu omu amukwatireko ayite sayidi eri Mulongo Babirye Sarah gemanya gange. Nsanyusa okulaba mukadde. Nsanyusa okulaba nnyabo. Yongeza ku ddoboozi amanya go gwani maama? Amanya agange nze Nandawula Betty. Mukyala Nandawula Betty. Oviiridde ludda wa mukwano? Nviiridde Kaliiti mu Busiro. Kaliiti bazaala yaani nfa nnungi. Tuko bazaale Kaliiti. Walirabako nga lito oba si kumpi awo ku mulirwana. Kaliiti awama Kaliiti ojjukiriddewo omumbejja. Kaakati mukwano wazaala abaana bameka tunyumiseemu awo kyoke tutuuke ku mulwadde.
azaala abaana 7. mulaba ono yasembayo naye abaana bange abalala bonna we bali balamu bulungi. ye mukwano ono yakusuza ng'otunula yandabiza ennaku yonna ku nsi kuno. olabiza ennaku yani amannya Lawrence Jjuuko alina emyaka ng'emeka? awezezza emyaka 2. Yasomako tunyumiza obuzaale bwe. Omwana wange oyo namuzaala bulungi nnyo nga talinaako kamogo konna. N'atandika bulungi nnyo okusoma. Taata we yali asomesa. Omwana wange oyo nga musindika n'agenda ne taata we ng'era omwana omuto bw'abeera. Omwana wange oyo yalina amagezi mangi nnyo. N'atandika okuyigira mu banne abo nga tasoma tawa school fees naye nga ayigira mu banne. Omwana wange oyo n'asoma P1 ne P2. P3 obulwadde mwe bwamutandikira. Omwana wange oyo yatandika mu ngeri bweti. Nali ebbanga ttono weeks nga 2 nga naakaziika maama wange. Maze okukomawo awaka nga kitalo mukwano. Omwana wange oyo n'akwata kati nali ntuddeawo mu lujja era omuntu eyakafiirwa bw'obeera nga tonnafuna maanyi. Nali ntuddeawo mu lujja ssaawa nga 12 ez'akawungeezi. Omwana oyo n'akwata eggaali, taata bwe yali yabagulira akagaali ke baatandikirako okuvuga. N'avuga n'agenda ewa neyiba ne yeetooloolera mu lujja bw'ati n'akomawo wendi. Kati bwe yakomawo omwana alinaga okulaba ng'atunudde naye ng'atunuulidde ekifo kimu, tatemya, tayogera. Ne neebuuza nga muyita Jjuuko naye nga tanyega. Ne ndowooza kamunguluze w'eggaali eno yeemuleetedde ekizibu ekyo. Kyavaamu nagenda okulaba ng'atunudde naye kyavaamu n'awuuna nti nga tuzze tuli bangi nnyo. Abamu bagenze ng'omwana yayogera. Oyo yennyini ye yakyogera. N'addamu n'asirika teyaddamu kwogera. Ne mukwata ne muteeka ku mubiri gwange ne yeebaka. Omwana wange oyo yatandika okulwana mu 2013. Ogambye yayogera atya? Bwe yajja n'atunula nnyo, yatunula ng'omuntu onolaba ekintu ekiri ewala bw'okitunuulira. Nga muyita tayitaba. Nenziramu ne muyita nga tayitaba. Ekyavaamu okwandibadde ng'okumpitaba. Yawuuna buwuunyi n'agira nti nga tuzze tuli bangi nnyo. Abamu bagenze ku luzzi. Bwe yakoma n'asirika. Ne ntandika okubeera n'omwana oyo ng'abeera awaka nga yeetooloola bwetoolooza ati. Ekyavaamu olumbe nga lutandika okumuviiramu ebigwa ng'abadde ayimiridde obwokulaba ng'agwa wansi ng'atandika okusambagala nnyo nga yeesika. Kyavaamu nga ŋŋenda emulago. Bwe namutwala emulago abasawo nga batandika okumpa amakerenda naye nga wanze ne bwe muwa takyukako. Ekyavaamu abasawo bennyini ne baŋŋamba nti omulwadde wo tetukyalina magezi gonna ge tumukolera okuleka okumuleetanga ng'aweddemu amazzi. Tumuteekeko amazzi gomuleetenga. Era ne ndwawo nga nkikola nga bwe baŋŋamba nyiikira okumuwa ebibala aleme okuggwamu amazzi. Naye era nga yo olumbe lugenda mu maaso kubanga nze nga ntuula omwezi n'engubalako nga seebaka nga wabula olumbe lumusika. Abasinga obwina baga nti genda bamukebera ensimbu ne mutwala emulago. Abazungu bennyini bantwala namu 6 gye bakeberera omwana wange oyo obwongo balabe. Abazungu ne baŋŋamba obulwadde bw'omwana wo butubuze tetubulaba ffe. Ne nkomawo awaka ne ntandika okubeera nga buli omu gy'akulagirira gy'ogenda. Nze nalina ebisolo byange, nali nnunda ente, ezo ente n'enzitunda ne ziggwawo. Nze nali mukazi mulimi ne nnimanga omusiri gw'ennyaanya, sente zonna nga ziggwera mu basawo. Ne ŋŋamba nti abasawo kangire nga mbawummula ne ŋŋenda mu bapasita.
bapasita nabo ne bigaana era navangayo ng'ate bwe mutwala mu bapasita ate awo kiba kizibu nnyo nze nga gwolaba oyo ng'abalwadde emulago ng'oli alekawo omwana we ku kitanda najja atunuulira omwana oyo era nyinamu omukyala yali muzeeyi yali wennakaseke yali muzeeyi ng'omugongo gwewese naŋŋamba mwana wange sirabanga kulumbe ng'olwo nze mu nsi sirumanyi siyinza natutuuma linnya namugamba muzeeyi nange nti bwe bakubuuza bakugamba batya abasawo abalala tibaŋŋamba nti nabo obulwadde tebabutegeera nembeera n'omwana oyo n'okutuusa essaawa yakakano bwe yasomako koma mu kyakusatu nali muwaliriza agire ng'asoma naye nabanga ndi awo awaka ng'abatica bakubidde essimu nti jangu okima omwana wo embeera mbi nengenda nemukima olwo nga ntereka namuweeke kakyali kato nga nkaweekana buweesi ku mugongo nenkaleeta awaka naye nze bwemulaba mbonyebonye n'omwana oyo obwomu bwenti alinga atalina kika alinga atalina famire so nga famire gyeri naye nze gwemulaba nali ntudde embeere ku mwana naye nagenda okulaba nga ne ssente gyemuwa ey'okulya n'ebyo bibanda birya nga sikyabiraba nenkwata ekkubo nengenda ekasubi era nze ndi musuubuzi w'ekasubi gyenkolera noonyanoonya obulimu naye mubaamu mukama lwakkuba balaayi olumbe lw'omwana ono lusinga kujja kiro emisana ayinza n'okuolaba oyo amanyi n'okunsomberako ku buntu bwange bwe mba ntegese nantaladirako naye zituuka ssaawa nga 5 oba 6 toyinza kumanya nti yeyabadde atambula yeebase jangu oba emabega wakatebe ayinza okugwa tuula gwe maama bagenda tuyamba wakiri katuyambeko olwaleero lwokka kaakati tuusa we nagenda ekasubi naye nyinza okubeera nga mbadde mbitegese ne lumutandika noonoonya gw'omulekera abisigala naye nga tomutegeera ate nga wabitegese tolina kyakkola byebirimu akasenteko n'omulekawo n'olagira banne nti musigale naye n'ogenda naye nze mbaamu ennaku ezimu mikwano gyange olinaga nti maama Luusi era otunda olowooza ati sente ngonzirizza nnyingi mukwano namugamba mukwano ndowoozeeko omwana yalina mulesi tunda ebbiri era nze abaana tubakyalo nabagamba temunkubiranga ssimu nga ndi kasubi enkomewo temugezanga ne munkubira essimu ekwata ku jjuuko mukazi wattu nga ndi kasubi mundeke enkomewo kyemba nsanga naye temugezanga kunkubira era lumu bankubira essimu nendiwa omuntu nti nkwatira essimu eno olabe kikyegamba esooli bwe yaŋŋamba nti mamaluse essimu simbi gikwate naye bannange embonyebonye sente bazindidde zimpeddeko omwana wange agaanye okuwona kati waliwo olumu Mulongo lwe yali ekakiri nenjagala ngende wawulira ngamba namuwala wange nanga maama juuka omuleeteko ewa Mulongo nensula nga ntegese nga n'owa booda mutegese tugende essaawa 9 ogw'ekiro naye ziba ziwera ssaawa 5 ne lumutandika bw'olaba ono bwe lumutandika n'owa booda agaana kubanga avuga okuva wano nemuwo n'asiba bwagenzaako nti nvuge tikyeyinza n'obbakuba kubanga amaanyi abana mangi nnyo era Mulongo nasuga olwo sajja nabulwa entambula endeeta n'omuntu oyo olw'okubeera nti yali mulwadde naye olwaleero kyansi Mukama yagimpadde juuko n'ayogera juuko oyo ayogera naye ebigambo kati tebikyategeerekeka bulungi gyakoma okulwawo ng'obulwadde bumuluma ebbanga bugenda bukula bugenda obwongo bwatawaanira ddala kaakati bw'abanga tekiriiko ekimukuba asobola okuyimuka oba n'akwetera amazzi oba aba taliiko maama wange kimuze ne muganda wange waliwo eyamutwalako ne mugamba otwala waaki nti nemumpe mbeereko naye nemugamba muganda wange nti yuko tojja kumusobola naŋŋamba baabanja kumusobola nga tojja kusobola juuko mukwano n'amutwala naye nali ndi ewaka ssaawa 7 ogw'ekiro abagenze emisana nga muganda wange akubye essimu nti baaba tetunneebaka ku tulo
kubaze mukwano nagambye temujja kwebaka era nakeera bukeezi neŋŋenda ne mukimayo naye okumuleeta era naye alinga omwami oyo opangisa kifo kya mutto mulamba kubanga we lumugololera tewabeerawo atuulawo era paka we namugjayo ne muleeta awaka naye bannange kuba omulanga eri bakyala bannange bazadde bannange embonyeebonye entuuse wenkoma abakunsalira ku magezi bannange mulongo omunnange wendina ejuuko oyo juuko yali mugezi juuko bamuleeteranga n'ebibuuzo awaka nga mulwadde banne era n'abakulembera yali mugezi gw'olaba oyo teyatwalibwa ku konteyina ku ssomero nga takkiriza konteyina ye nga yagigaana ng'omwana omuto bw'abeera yayambalanga nabanga mutabulira kyayo emiryango nga juuko yayiseemu dde emmanju ye yagenze era nga maadamu mukazi wattu yali ku mulimu engatto kono mu ddyo sitookisi mu ddyo mu kkono empala oba tagisibye nagenda nga okwebuza nejuuka aliwamu ekyayi nti yagenze dda yali mugezi nnyo gwe mulaba oyo ng'alina spelling mu mutwe nga oyinza nokuga nti mwana wa kibiina kya waggulu yejuuka ono gwe twogerako kati tamalina biri mu nsi mukama yasinga okumanya ekikwataganya abazadde okujjanjaba abaana kyo obwo obulumi buli omu abaali babuyiseemu bo babumanyi kuba gwe ow'ekyalo ne bw'olabanga agamba oyo bw'atyo ye maama tayinza kuleka mwana kubeera bw'ati fesi gye mbadde nnenda okuddako fesi munnange era bulwadde bwe bwagyonoona era muno mulimu ndowooza omukyalo omu gwe nalabyeko muno amumanyi obulungi eyamulabako mu buto bwe nga yayimiddde ayinza obbagamba nti manyi oba mulimu omuliro tajjangako omuliro tegumwokyangako mu feesi gajjanga lubalabe era bano bangayo omwana wo ngaayiye embalabe nga buto nnyo mumbalabe omwo mwe mwava ebintu ebyo nga bibuubuutuka nga bifuuka bityo era feesi era nga omubiri gwe gwonna muyonjo obulungi naye tegulina wabula feesi yokka yeyayonooneka. Oli ku Star TV programu Kkooti YAMAKA omulongo Babirye Sarah gemannya gange tuli Wakiso mu Choice Gardens bampeyo omwana omulala omu omulwadde awo mama Juuko tewali agenda musigalako ng'amujjanjaba okujjako ng'olinayo omuntu agenda okujjanjaba Juuko okusinziira bw'onnyonnyodde n'obulwadde bwa Juuko bwe bwatandikamu n'ebyoyogedde nsikiriza nsijanjabeko Juuko paka omwaka ogujja. Tuli mu gwa munaana tulabe Juuko bw'anaabeera. Saba Katonda olunaku lumu okome wano e Wakiso naawe ofukamire ng'omukyalo oli bw'abadde naawe ng'okomezaawo Juuko nga mulamu. Mukama bannanga nkwatireko bannayimulungu. Tujagezaako inshallah. Wajuuka amanyi okunkwasa ennaku n'ambuuza ti maama nange ndiwona ne mugamba munnange simanyi nti maama laba abaana be nali nsoma nabo baatuula dda siniya 6 onze munnange naawe naye nze nsaba Mukama mponye ti bwe ndiwona ngenda kuddayo mu B3 gye nali nsomamu bwe mba ntandikira paka mu siniya gye ndiba nkomyemu namugamba saba Mukama akwatireko munnange. Star TV programu Kkooti YAMAKA omulongo Babirye Sarah gemannya gange mpa omukyalo oli Isaac kamera ekyuke. Okyali ku Star TV programu Kkooti YAMAKA omulongo Babirye Sarah gemannya gange tukyali Wakiso mu bizibu byaffe ebya bulijjo ebitagenda kukyuka ate ebitagenda kuggwaawo. Mukadde amannya g'ogwani? Mariya munnamirimu weddira ki? Siya. Wenayo nnyombi yaniiwo taata mwannyoko
nakyenyo aba baana tebabeera balamu yafuna okukabira nabuza maama we kyolagwa kale mukwano nawe gyebaleko ono omukadde omuyita otya wange maama naye mpulidde mwogerayo olulimi olulala soga nange bimbuulire mbimubuuzeeko njagala mubuuza mama baagala kubuuzaako anti mbuulira nze mubuuze namuseeko mu lusoga mugambe nkulamusiiza nnyo nkulamusiiza maama kale maama gyebala emirimu okuba ki bulwadde bwe bunnuma okuba bulwadde ekirala ki kye nali manyiyo weekaza kitegeeza ki agwe teweekaza kubanga oli mulwadde si kyekyo nze gamba nze neekaza webale maama kukola ate oyogera luganda nze njagalako balusoga muna baba webale nno webalire erala ego edamuti kale mama yatandika te mama ki ekimutawaanya saago mama abadde alaba bulungi naye kati emyaka ng'ebiri abasaako tigalabiramu ddala abonaabona n'omuleka waka obutalina kyekolera nkitegeera omulekera naye amwekaanya sema tojja kubeera awo toliyira mama kubanga olina okunoonya ekyokulya ate era omulabirire mama abeera luddawa yali abeera eyo gazi nemuddayo kati mbeera naye namuŋoona bambe wobeera olwo wazimba oba oli mu muzigo bali kumulabirira abalala babalekayo ne bavuga amamotoka ag'ebbeeyi ate bwafa n'atwalayo ekimuli naye nsula wali nsula wano oba ogenza okupakasa omulekeraani waliwo omukadde yansigalira n'abaana yasigala amulabirira ayogera naye nemugamba sinazakananga akafaayo yamusigaza yamusigaza genda onoonye ekyokulya nja kubeera naye baera yalabirira n'abaana bava ku ssomero maama amaaso gatandika gatya amaaso ago enswera ze zajjanga nezingwako oba ndi awo kaakati bwentudde enswera nengwako nefukako ogenda okulaba nengalidde nefukako nedduka negenda wadde okukuba bwoti tekkiriza era emala kugira maliriza mukolo gwayo awulidde era amaaso ago negatandikirizawo mpolampola ena ng'okutandika negatandika okusiirira kuno munda wano mpolampola negasiirira kati netandika nsobole okunyamba nebagamba nti tuliko amabwa tuusa nateekanga akaddagala ebyo solido era n'omubiri nga nagwo gunumamu gunumira ddala bintu bintambula muno nga byenyeenya muno bwebikugere muno muno mwonna nomubiri mwonna ogenda okulaba kikujjamu ekiti ekintu bwekiba bwekutuuka ekiba kikola kitya muno kyenyeenya muno mpulira ngaobusujjasujja naye ngaate si lusujja kati nolaba nga muno ebyenda byenyeenya bwebiti naye ngaofuluma bulungi egamba eri bwe nali eri erugazi saafulumanga bulungi nayinza okumala ennaku ennya nasifulumye ate awo mpulira obuzibu naye kati kusaawa zinatwogere eno kati engeri gyembandi obulungi ebale eŋŋaana nga mutima sigwagala nampaliriza lya kati nisobola okugendayo okwo kati fuluma bulungi nfumayo okwo omulundi oba ebiri naye nekunkya ngendayo naye okuddayo oluusi ngendayo omulundi ekirina mutawaana era mbadde nyina kibuuza ekyo kubanga kikulu kuba ebiŋŋamba ekitambula kati bemba nengasi genda okulaba nga ebintu bizira bitinga bijjanga bisiibirira eno naye tebisala okuluma agamba tebisala mubiri bakiyita batya mu lusoga emisale byali bisala kati nga byali bikusazeeko emisale nga bujja ngaotuzizi kati nga bwenkwata bwenti ngamba abaana gamaino ntakulewo obunkubo nga bulinga nga amaggwa
kati ogira bwati nga mulimu ogwo akantu akagumu olabi kati engeri y'okumpa eddagala eryokuyisa ku lususu abasawo ne bagamba nti eddagala lino egalijja kuyamba kuwonya buli kukala era ningamba nti era nange ndiba nga ku lususu ebulumira ddala obulwadde obwo bampa kati okulaba nga eddiba linyingi kati maama oyagala nkujjanjaba ki kijanjaba byonna amaaso sirabira ddala okugenda emmanju abaana bagenza okusoma awufulira nankwa kakati maama nange ngenda kuyambako okulabirira mukadde ku kulya nja kunonanga buli lwakutaano emitwalo 3 ewakaliga katale k'abaveterani ku saaluuni buli lwakutaano emyaka gy'anaasigala ku nsi nange gye naabeerako akakuba kagwemu mpola kantoni abalemulabirira balemujjayo mu kyalo yena mukyala muyonjo ate nga n'okulaba talaba abalenyo webalira eddala ku kyobujjanjabi kano gyange abalaba tv tugenda kulaba ekyokola n'abalaba puroguramu eno n'abali wano olunaku olwaleero omanga tujja muyamba nga bwe tujjanjabye abalala nebaza mikwano gyange ab'ekkooti y'amaka nebaza abagadde mulongo okuva lyetandika ekkooti y'amaka paka olwaleero nebaza ababeerawo ku lulwe olwa mulongo ate nebaza n'abakyawa abatamwagala nebaza n'abaagala abamwagala mukirika tusiika n'olunaku oluddako inshallah mbagaliza birungi byereere bantu bange mubala bulungi mweraba